bigambo bye byayogera ebyamanyi nnyo yagamba nti kunna nata'allamu alhadya kama nata'allamu alilma. Yagamba nti twali tusooka okusoma empisa, twali tusoma empisa nga bwe twali tusoma okumanya. Kitegeeza nti nga bwe baali basoma ilmu ey'eddiini yaffe ey'obusiraamu, bwe batyo baali basoma n'empisa. Al-Imamu Nawawi rahimahullah bagamba nti yasooka okweyigiriza empisa mu myaka 20 nga tanaba kunoonyereza ebisigadde byonna. Yasooka neyeyigiriza empisa. Empisa byebiki? Al-akhlaq. Kyovaolaba mu Qur'ani yaffe, Al-Qur'anul Karim, esuura ezakkira Makka, as-suwaru al-makkiyya, zijuddemu al-akhlaq, ebikwatagana n'empisa. Fatratul Makkiyya, ekiseera Nabi sallallahu alayhi wa sallam kyewangalira Makka, kye kiseera ekinene nnyo okusinga kyewangalira Madina. Ekiseera ekyo kyonna Allah subhanahu wa ta'ala yasooka okuyigiriza abasahaba n'ennabi kubikwatagana n'empisa. Tunuulira essuula eyasooka okukka, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. السوره انه يلينغا انتدكشن الدين يا فيونا زينو زي ايه 5 ذا سوكوكا اورفان مورا ايه زينو الله سبحانه وتعالى يس سوره يونا يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر. Ekisooka Allah kye yaragira Nabi sallallahu alayhi wa sallam yamulagira okunoonyereza okumanya, talabul ilm, okunoonyereza okumanya, okunoonya ilmu. Kyovaolaba omusiraamu okusoma eddiini ye kyateekwa, si kyakweyagaliramu, wabula kyateekwa omuntu okuwangalira mu busiraamu ng'abumanyi. Kyovaolaba aya ezaasooka okukka yali iqra, soma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Allah yayogera ekigambo iqra emirundi ebiri mu aya 5 zino, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Yakiddamu at-tawkid, at-tikraru yufidu at-tawkid. Okuddingana ekigambo iqra kitegeeza nti okunoonyereza okumanya kyateekwa. Oluvannyuma lw'okulagira nnabbi nti anoonyereza okumanya, kye yamulagira yamugamba nti qum fa anzir, situka ogende okole ki? Osomesa abantu obatiise ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala, obuulirire abantu ebibonerezo bya Allah babitye. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir, ay tahir a'malaka min ash-shirk kama qala ba'd al-mufassirun, kama qala ba'd al-mufassirin. Ngaba mumu bamanyi batafsire bachogere nabaga ati wa thiyabaka fatahir, olongose emirimu gyo. Abalabaga mantu olongose osoko okole ki? Otukuze engoye zo. Nabala ne bagamba nti longoosa emirimu gyo, gijje mu shirke ogiteeke ku mabbali. Tewaliwo empisa esinga okusinza Allah yekka nga tetumugattako ekintu kyonna. Kyovaolaba shirke lye dhambi erisinga obunene lyonna. Kati ekiseera Nabbi kye yamala Makka yakimala kyonna ng'asomesa abantu at-tawhid. Ate tawhid nga mujuddemu al-akhlaq, empisa. Kyovaolaba w'otunuliranga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam tanaba kuva Makka agende Madina, omusajja yayingira omuzigiti. Hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu, rawahu al-Bukhariyu wa Muslim, eri mu kitabo kya Bukhari ne Muslim, anna arabiyan dakhala al-masjida. Musajja arabi, we bagamba arabi tebategeeza omuwalabu, wabula bategeeza omusajja yali ng'awangalira walako ne Madina, yali avudde mu kyalo, teyali kumpi n'ennabi, yali musajja ng'ava wala. Dakhala almasjida, yayingira mu muzikiti gwa Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fabala fi ta'ifati almasjid, we yayingira omuzikiti yakola ki? Yagenda n'afuka mu nsonda wali mu muzikiti. Fazajarahu nnas, abantu bonna baatandika okumutiisa, ne baagala bamukube, ne baagala bamugaane, ne baagala bamuyimirize mu kikolwa kye yali atandise okukolera mu muzikiti. Kuba almasajid lam tubna bidhalik, emizigiti tegyazimbibwa okubeera nga abantu bagikola ki? Bagimaliramu ebyetaago, wabula gya kusinzirizamu Allah subhanahu wa ta'ala. Basahaba bayagala bamuyimirize Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Muhadithi endala mu kitabu kya Abu Dawud yabagamba nti la tazlimuhu, ay la taqta'u anhu albawl, temumugaana mumuleka soka maliza okufuka. Fanahahum nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an dhalik, Nabi sallallahu alayhi wa sallam yabagana nabagana nti mumuleka omusajja soka male ekyetaago kye bulungi.
falamma qada bawlahu weyalama lizo kufuka bulungi byonanga biwedde nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba basahaba nti mulete gundi ejuddemu amazzi mukole ki muiweko obuchafu bugende. Fi hadha alhadith muhadith eno tuigamu chankizo nnyo lwaki nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba basahaba nti mumukuba. Tufune ekyokulabirako omuntu wayingira mu muzikiti guno n'atandika okufuka wali abasiraamu bajja mukolera ki? Bayinza n'omutta. Tuleke ekyokufuka wayingira n'engato zokka n'aziyingiza mu muzikiti guno ojja kulaba abasiraamu bonna obusungu bubatta buli omu ajja mukola kyayagala. Naye nabi sallallahu alayhi wasallam muzikiti gwe masjidu nabi omuzikiti gwa nabi gusinga emizikiti gyonna ng'ojje mu Makka gw'omuzikiti gw'okubi oguliwo mumpera osalira meswala emu ofune swala lukumi. Huwa almasjidu alwahid alladhi sayabqa ala wajhi alard masjidu rasul omuzikiti gwa nabi gw'omuzikiti ogugenda kusigala mu nsi yonna hatta ne Makka omuzikiti wa Makka bagenda gumenyawo baguteke wansi fi akhiri zaman biri mu alamatu saa alkubra mu bulombolombo bwa qiyama hatta ne masjidu alharam almakki bagenda gumenyawo hatta ne Kaaba bagimenyawo bagiteke wansi naye au almasjid alwahid alladhi sayabqa ala wajhi alard huwa masjid an-nabawi ash-sharif omuzikiti gokko ogenda kusigala wano ku nsi muzikiti gwa nabi sallallahu alayhi wasallam tunuri omusajja ayingira munafukamu naye nabi yabaga mati mumuleke yeyagalire mbye gena gende kuba omusajja yali tamanyi muzikiti bye biki kyovola oluvanyuma lw'okukola byakola byonna nabi sallallahu alayhi wasallam yabaga mati mumuwe kuba furuma gende umusajja ono kulokulama empisa za nabi sallallahu alayhi wasallam araba abalala bonna bayagala omutta okujjako rasuli yekai yasituka nabagamba ti muleke yagamba ti allahumma arhamni wa muhammadan ay allah nkusaba onsaasire ne nabi wo sallallahu alayhi wasallam wala tarham maana abadan naye mu bana abasigadde bonna tobeera n'omugoteeka ku ekisa kyo kuba bo babadde bayagala okunzita. Hadha huwa almawqif eno ye mawqif esooka etulaga empisa za nabi sallallahu alayhi wa sallam tunuri la mawqif endala je tuzako mawqif yokubi tugenda kulaba ku mawaqif kubimumu mawaqif ezituraga empisa za nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yachalira omwana omuyudaya nga muradde zara waladan yahudiyan wa huwa marid omwana ono yali muradde nga ali muddwaliro nabi sallallahu alayhi wa sallam namuchalira namulambula ko kumulaba nabi weyingira we umwana ono ebase namugamba nti qul la ilaha illallah yogera ekigambo la ilaha illallah madha nastambitu min hadha alwaqf kiki kyetuyiga kiki kyetujjamu mu tarehe eno mukyafaayo kino nabi okukyalira omwana nga muyudaaya si musiraamu si mukinaye nga muyudaaya muffe mulimu agamba ti ha abayudaaya tetubasemberera tetuyinza n'okukola kite hatta waba akoina cha kubuza nakubuza nti motoke ezigende wakiso ziliwa oyino mulimba nomulage ezigenda wa ezigenda ngembalala mulima baina aqida zino enzikiriza zino naye tunulya nabi sallallahu alayhi wasallam ono nabi yafuna wahyi naye fete tufuna wabula yachalira omwana muyudaya ibnun yahudiyun yamugamba ekigambo ti ya bunayi qul la ilaha illallah yogere ekigambo la ilaha illallah da'wa kigambo kinene nnyo basiraamu tukozesa omukisa gwe tulina abantu betuwangala nabo balina adyan eddiini z'enjawulo woba omanyi omuntu nga si musiraamu weeyise bulungi naye empisa zo ze zigenda kumuleetera okuyingira eddiini hatta n'oba nga tuyegedde ekigambo kyonna kyova olaba Umar ibnu alkhattabi radiallahu anhu yayogera ekigambo kirungi yagamba nti mukole da'wa nga musirise nga temwogera ne bamubuuza ti kaifa ya amir almuminin kisoboka kiti okukola da'wa nga tetwogere ekigambo kyonna n'abagamba nti bi akhlaqikum ku mpisa zammwe okweyisako obulungi kijafuuka ensonga z'abatali basiraamu okuyingira eddiini yaffe ate okweyisa bubi kijja kulaga batali basiraamu nti kumbe eddiini eno ya bulimba kuba eddiini eno baragira bino ne bakola bino kitegeeza nti eddiini eno si ntuufu lau kaana haqqan lattaba'ahu ahluhu singa ebadde eddiini nga ntuufu bano bandibadde nga bagigoberera kyovola batewali bantu abalemeseza abatali basiraamu okuyingira eddiini eno nga ffe ffennyini kyovola be edduca assalafu saaliha batusookawo wetugamba assalafu saalih tuba tutegeeza abatusookawo mukola ebirungi mwe muli basahaba bannabi sallallahu alayhi wasallam mwe muli taabiin
n'ababaddako abasalafu bali wengamba salafu sitegeeza bino bya sawa zino byogenda kuwulira byenjawulo ntegeeza abalongofu mu batusookawo bali baagala okusaba eddwa ne bagamba rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru ayi allah tukusaba totufuura fitina kubali abatali basilamu kubali abatakukkiriza totufuura kiki fitina kubo fitina kubo kitegeeza ki totufuura ensonga y'okubanga bo bakyawo obusiraamu wabula tuwo okulungama tufuuke ensonga nabo bajoyininga eddiini yaffe nabi sallallahu alayhi wasallam mu hadithi ya almughira bun shu'ba radiallahu anhu eri mu kitabo kya bukhari yagamba nti la an yahdiya llahu bika rajulan wahidan hadithi ya ali bin abi talib hadithi ali bin abi talib nabi yamugamba ekigambo la an yahdiya llahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humuri naam allah subhanahu wa ta'ala singa kuwa mukisa omuntu omu nayingira eddiini nga gwafuusa ensonga kisinga okuwa eŋŋamiya ezijjudde olusozi lwonna ekyo kikusingira empisa z'okweyisa bulungi hatta n'omuntu n'asiramuka nayingira eddiini wallahi kisinga okuwa eŋŋamiya ezijjudde olusozi lwonna lwaki nabbi yayogera ku ŋŋamiya oba endogoyi kuba ze zaali za bbeeyi zemmoloka z'essaawa zino ze tulina za bbeeyi walidhalika empisa kigambo kinene basiraamu nabbi sallallahu alaihi wasallam akyalidde omwana ono omuyudaaya amulagidde amugambe nti yogera ekigambo la ilaha illallah omwana ono n'atunula ku taata we n'atya n'awuliramu okutyana gati ha wengezaako n'enkyogera ekigambo kino taata kirabika ajja kumbonereza bubi nabbi n'akiddamu n'amugamba nti ya bunayya qul la ilaha illallah yogera ekigambo la ilaha illallah omwana n'atunulira taata we n'atya n'atakyogera omulundi gw'okusatu nabbi n'amugamba nti ya bunayya qul la ilaha illallah taata we yamugamba ekigambo kimu yamugamba nti ya bunayi ati abal qasim goonerani taata wa qasim ye nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fa nataka bihadhihi lkalima omwana yayogera ekigambo kino la ilaha illallah famat ekiseero kye kinyini naafa fadakhala aljanna wallahi nayingira ejjana naye okweyisa kwa nabi sallallahu alaihi wasallam okulungi atuuse n'okugenda n'okukyalira abaana batali basiraamu naye ekimututta ekiri kimu anoonye just empeera z'ekigambo la ilaha illallah basiraamu nga sinabakweyongera ku njagala mbalage ekigambo la ilaha illallah maanyi gye kirina hadithi eri mu kitabo kya almusnad musnad ya imaamu ahmad rahimahullah imaamu ahmad mu kitabo kye almusnad yateekamu hadithi eno yankizo nnyo yauma alqiyama ku lunaku lw'enkomero allah subhanahu wataala agenda kulagira bamalayika baleete ebitabo byo ebirimu amal ebikolwa byewakola byonna byonna baleete ebitabo nga mulimu amadhambi gokka hadith egamba nti ebitabo bijja kuba byenkana ng'ensozi nga bwoziraba nga byonna bijuddemu khataya dhunub maasi nga temuli kirungi kyonna ng'omuntu oyo talina kirungi kyonna okujjako jasi yayogera ekigambo la ilaha nabbi yagamba nti waliwo omuntu yauma alqiyama bagenda mumuleeta nga talina kikolwa nekimu jasi yagamba la ilaha illallah kyokka n'ayonoona n'akola amadhambi gonna g'omanyi n'atasaala n'atakola sawumu byonna byonna tewalina kimu kyakola naye yafiira ku la ilaha bamalayika bwe baba maze okuleeta ebitabo byonna allah subhanahu wataala bagambe nti mubiteeke ku minzaani mubipime tulabe bizitowaki nga bakabiteeka ku munzaani gw'omusajja ono byonna ne bizitowa gwonna ne gukka wansi allah subhanahu wataala abalagira bagambe nti mwebyo ebitabo byonna bye muleese mulimu bitaaka kaadi emu yokka bitaaka eyo kuliko ekigambo la ilaha kuba omusajja yakyogera ekigambo ekyo yafa ng'akyakkiriza nti allah y'omu eyo bitaaka eyo kaadi mugireete mugiteeke ku saidi endala y'ebirungi bye kuba yakyogera ekigambo la ilaha hadithi egamba nti kasita bamala ogiteekako kaadi bwe batya eyo kaadi egenda kuzitowa esitule ebitabo byonna bigende waggulu allah subhanahu wataala ayogera ekigambo agamba nti akhriju minan naari man qaala la ilaha illallah omuntu yenna eyayogera ekigambo la ilaha illallah mumujje mu muliro mumujje mumuteeke mu jjana tewali muntu yenna eyafiira ku kigambo kino wallahi okujjako waliwo ekiseera kyagenda kuva mu muliro ayingira ejjana hatta wa inkaana man hatta nobayonoona atya naafiira ku kigambo kino ajja kuyingira ejjana yuazab qadra alkhati'a bagenda mubonereza ala hasabi dhunubihi ekyenkana n'amazambi ge yakola naye fi lwakt ekiseera kijja tuuka bamujjemu bamuyingiza ejjana kulwa la ilaha illallah aqul lakum kambabuli ekintu kimu buli omu afeeyo nnyo ku nzikiriza ye ya imaan
hatta nobo kula mazambichi na yewe wale zambi libaita shirki chufura wa Allah ya gamba ya ayuhaladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ikigambo ekyo kinene yo yaquba alayhi salatu wassalamu yaraga lukfa idh hadara yaquba almautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di yakunganya abana be bonna baita bonna abana be bonna yaqubu bi yazala yaqubu mutabani wani wa ishaq ibrahim yazala bana mwemuli isma'il ne ishaq ishaq nazala yaqub yaqub nazala bana 12 mwemuli ne yusuf alayhi salatu wassalam mujya kurira kigambo banu isra'il mu qur'an banu isra'il baba tegeza bana bani aba yaqub isra'il yaqub mwenyene oyo yaqub yaragenzo kufanga muzeyo mukuru nayita bana bebonna nabakoza meeting wansi nababuze kibuzo kyenjagala buli muzadde nawo bogenzo kufa obanga olabo oli mu bulwadde bukuli bubi yita bana bobonna obayitire kigambo kitugenda kogerako tobagamba nti waliwe mali wano mali wano ebyo byonna kino kintu kitugenda kogera kibisinga yababuza nti ma ta'buduna min ba'di kikike mugenda sinza nga amazo kufa wallahi soko tunulire khaufu jalina okutya kwalina yabaga ma ta'buduna min ba'di nzengenda kufesa wazinaki kimugenda sinza nga mvuddeo mubadde musinza Allah kati oluvanyuma lwange mugenda sigala nga musinzani qalu na'budu ilahaka bamugamba tugenda kusigala nga tusinza katonda wo ya Allah subhanahu wa ta'ala wa ilaha aba'ika tujja kusigala nga tusinza katonda wani watata we yakuzala ibrahima wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahida ya Allah yaka hadhihi hiya hadha huwa al-irth al-haqiqi wa hadhihi hiya at-tarika as-sahiha kino kyabalekera yabalekera Allah subhanahu wa ta'ala empise zisinga zonna okuwa Allah ibada yaka nga tumugata kwe kintu kyonna tubadde mu bisera bya Eid tusaze masha Allah Eid al-Adha yawedde ku salatu al-asr walhamdulillah tubadde mu ayyamu tashriq zonna ziweddeko naye waliwo kye tuyina okuyiga mu biseera bye tuvuddemu Allah mu Qur'ani suratul hajj yagamba lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum okusala ebisolo bingi nnyo n'okuyiwa omusaayi nnyo ekyo si kye kisanyusa Allah okusinga wabula ekimusanyusa kiri kigambo kimu attaqwa okutya Allah kiki kyoyize mu kusala ebyo ebisolo obisaze kulwani kuba wali abantu basalira majin wali abantu basalira shayatin wali abantu basalira ahlul qubur abe base wansi mugonde mukaburi wali abantu basalira okulaga abantu bayina sente oli nasalira ngente 5 zonnanga liye umu abalange nti bonna bali wansi Allah chanonya mukusala ku anonya okumusimisa yeka qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la Eswala gyosala kasito gatano omulala toyina kyofuna mu maaso ga Allah osadde naye nga tosadde kulwa Allah ofuna zero hatta nobo osadde rakanya ku dhuri nga annabi we yakikola nga we yabikola n'otabikola kulwa Allah zero zero waka kyovola annabi sallallahu alaihi wasallam yogera mu hadithi nungi nyeri mu kitabo kya Ibn Majah yagamba anti akhwafu ma akhafu alaikum waliwe kintu kyentya nyoje muri nkitidde nnyo nti bamu bagenda kigwamu اخوف ما اخاف عليكم الشرك الخفي ekyo kyekiriwa shirk nga yekwesa abantu tebagiraba ajirina yajimanye naye abalala tebajja kuba nga bagiraba الشرك الخفي umanyi nabi sallallahu alaihi wasallam yali musomesa omulungi nnyo yali asoko kuleta ebigambo nga biri mujmal then oluvanyuma nayakola bayan ebigambo nga tebitegereka bulungi then oluvanyuma naleta ekyo kulabirako nabi yali alina kye bayita darbul amthal لتقريب المعاني الى الاذهان وفهم الدقائق اولفان مرو كوباغاما انت تشنتي دجي مولي نيو تشبايتا شرك الخفي شرك يكويسه يباغاما انت ان يقوم الرجل يصلي ولي وكيسيرا كيغندا توكو مزمتاس استوكي مزغيتا سالي امسجج جاتا انديكا سالي ما شاء الله يزين صلاته اساري بلونجا تيكيمو ايبيلونغو بيو نابي اوماني وتوغامبا يزين صلاته مثلا وابا يمي دايميلا اروي ونيو واغندا كوركو اروي كوركو ما شاء الله واتوكا كسجود مروزنت ييباس لما يرى من نظر رجل نايتي مريتد ديجو سيكو غامانتا بيكورا كرو الله
just okulaba nti wali watudde wali mutunulira tabikola ku lwa Allah. Waliwo ka group ke yasanze muzikita katudde nagamba nti kansoke wa esaleno nino gisanange dakika kitono kwa anga 20 basajja bakirize nti ndi musajja agoberera sunna za nabi tahiyya soka nga bwe yagitula nino gitula bwentyo esembayo bwe bityo ng'ekitabo kya Imam al-Albani kiyitibwa sifatu salati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam min takbirati al-ihram ila at-taslim kaannaka tara. Ekitabo kyavunna nti ensaala ya nabi nga bw'omutunulira ng'asaala omusajja naye neyegendereza mu swala bulungi nnyo naye ekimuleetedde ekyo nti kuba wali wakola ki amulaba. Nze kamba wekyokulabirako nali nsomeza mu muzigiti gumu ewaffe e Rwanda nga nina darusu baada al-maghrib nga betutudde wetu omusajja wali omu ku basajja abavubuka bafa baali bagoberera durusu zange mashaallah naye ng'ayagala kutuula wano ku mabbali wano ku kisenge ng'atunulira abasigadde wali. Jukira wali abajja kusala leti bayingidde leti mashaallah bazo kusala omu musajja ng'asalira wali omanyi wali omuntu ayingira leti n'atandika okusala naye ng'atunula wali atunula wali atunula wona atunula katono yo mulimu gwe gwali gutya ye kasita akulaba nga tutereera totunula wamu akulinda bulungi kasita omutunula nakola bwati kati omusajja ono ye kyeyakola yakola ki yamulaza bwati owe yakola bwati yakola ki omusajja ng'atunula wansi teyaddamu okusitula omutwe kuba yatya nti imma asobola okuseka oba eswalayo n'agyonoona. Kati basiraamu kye tunoonyamu kyekiriwa ono okutandika okubeera ng'afuna sakina muswala ng'atunudde wamu takikoze ku lwa Allah wabula atidde omusajja ono ekyo kye bayita shirku alkhafi. Walidhalika twegendereze nnyo mu ibada zaffe we mutabaamu kye bayita al ikhlas ibada efa tunula mu ibada yessala ikhlas yeetaagisibwa. Tuna mu ibada ya hijja abasiraamu bagenze mu hajji masha Allah. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yara kula hajji yara tera kogere kigambo ng'agamba ati allahumma ij'alu hajjan la riya'a fihi wala sum'a. Ay Allah mkwe gairi de hijja yango jifure hijja ngate muri ki ngate muri mu riya'a sagala kwera ga bantu bandabe wala sum'a ate sagala okugenda nga nyumya buli kimu kye nakoze muno jifure hajji lillah. Chovura bane Allah we yarenga aragira abaddu okukora hajji yagamba walillahi ala nnas tunulire kiragiro kivudde walillah kitegeze bikora byo nabi okora mu hijja manya anti walillahi ekiragirani akirese Allah tokore ekintu kyonna mu hajji okujja okikorera Allah subhanahu wa ta'ala ne mu ayenda nagamba wa atimul hajja wal umrata lillah tewali kirala. Chovola batuine ekizibu ekinene nnyo mu biseera byaffe ekizibu kye bayita ebifaananyi mu ibada omusiraamu abeera mu hajji watuuka ku arafa akwata selfi mulabye yino arafa ngituuse ko temuwakanya kuba mwemba manyi muine emputu nnyo yino asobola n'okukwata n'aka video n'akasindika omusiraamu watuuka mu tawafu ku kaaba wa kasita akwatako bwatya ng'akutte selfi kasita atuuka saayu baina safa wal marwa ng'ali mu kwetoola ng'ali ku video bulungi kasita atuuka wa bino bebimu ku bizibu byetu yine bigenda kutuononera ibada abasiraamu wallahi zino simu zino kizibu ky'amaanyi. Sheikh waffe atusomese Madina gwe bayita Sheikh Abdul Razzaq mutabani wa Abdul Muhsin al-Abbad Allah mutukumira musajja mulungi nnyo yatunyumiza kiswa wallahi kiswa eyo si ya bulijjo kiswa eyo yeewunyisa nnyo. Yagamba yayingira mu muzikiti n'alaba omusajja ng'awadde munne simu n'agimuwa nti njagala mbikulewo musuhafu kasita olaba ng'amaze okubikula okuba ekifaananyi jasita okulaga nti mbadde nsoma. Sheikh agamba nti nze omusajja namulaba jasiti yabikula ne bamukuba n'aguza wali ne batambula namwe ati kati kye tuddako ngenda kusitula emikono okuba ekifaananyi then tutambule n'asitula ne bamukuba ne batambula nga tayina kyasabye hatta nga bali arafa kifo kya kusaba Allah omusajja nagamba kati kwata esimu omaze okikwata kati kubawe akafaananyi kamu ng'awani ng'olowooza asaba kadhab alimba bino bye bizibu byetuyina kati ekizibu kye bayita essimu ne kamera byonna biri byo ng'abantu babikozesa bubi kuba masha Allah ng'omusajja wafe akwata video masha Allah basiraamu bagenda ganyulamu kino tekiina buzibu naye ate waliwo ojja kusanga ng'efuuse ekizibu mu ibadaati zaffe basiraamu ekintu kimu Allah kyatunoonyereza mu ibada zaffe zonna al ikhlas. Kyovola waliwo abamanyi ba hadithi kye bayita al qimamul kadhiba waliwo abantu ba type 6 bagenda kusooka okuyingira omuliro ng'abalala bonna tebanaba guyingira al qimamul al kadhiba athalatha mwe muri omuntu mathalan omuntu yasomesa eddiini masha Allah nawayo ilmu naye nga kyayagala liyuqalu alim anoonya abantu bagamba nti musajja amanyi
oyo musajja agenda kujja kumulembegwa nabi kumulembegwa yawm alqiyama kunakulo inkomero agambe ai Allah nkusaba mambo mpijana nasomesa nakola tahdhir durusu ezempitirivu ku YouTube kwange kuliko bino nasomesa ya rabbi nenko Allah mugame chiwalono nyaja sabantu bagamenti musajja amanyi wakati qila teba chogera muri waye ndara Allah mugame tigenda kubalibe walono nyaba kubasanyusa bakuwe mpera kuba biwasanyusa al ikhlas kigambo kinene nyo basilamu wallahi rubba amalin saghirin tu'azzimuhu niyya umuntu asobola kula kanta katono nyo naye kulwa niye nungi jalina Allah nachifule chinte kinene wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya no umuntu asobola kula ikintu kinene nyo naye kulwa niye afujalina Allah nakafula kanta katono tuvura wa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yagamba تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا مونغو كتوليتا مونسي اكتوندو بلامو ناتوندا نوكفا ليبلوكم ليبلونا اكتوك جزيسا ناتو ابيجزبين جاولو مونغو كاتوينو نيامو سيكو بانغا اتون عربيباني اباكولا بينجينيو لا العبرة ليست بالكثرة Allah chatu nonya musikore minime minje mitirivu wabula nonya mukebaita at-tahsin al-ihsan okulongosa hatta nobo sara yesare mu naye girongose bulungi Allah chanonya ayyukum ahsanu teyagamba ayyukum aktharu teyagamba ntibani mumwa bagenda kola bingira yagamba ayyukum ahsan bani abagenda kulongosa ahsanu amala chovula musajjo mulungi gwebaita al-fudail ibn al-iyad ibn iyad al-qadi sajari qadhi wa amanyi nyo yeyo gele kigambo kinayagala nyo yagamba wa'lam anna al-amala la yuqbal omanyenti omulimu gonnago okoze nga ibada Allah tasawala gukiriza hatta yakuna khalisan wa sawaban okujjako omulimu ogo gubenene shart biri oba conditions biri condition esoka khalisan khalisan kitegeza ikhlas gubenengo okoze Qur'ani wa Allah subhanahu wa ta'ala omulimu ogwo gukole kulwa Allah wa sawaban ekyo kubiri ngo gukoze nga nabi sallallahu alaihi wasallam obye kusomesa bino bintu bibiri obyegendereza mu ibada nyingi zetukola bye bigenda tuletera kufuna thawabu maso ga Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kulabira ko omuntu asobola kusala yo salatu al-fajr naji sala kulwa Allah tanonya kulaga omuntu yenna asadde kulwa Allah naye rakaze tusala ku salatu al-fajr rakameka yena asara kasatu bihujja aina dalili yokugamba nti nze gola bano ndina amanyi manji ne imana ampitiride ko takabiri ndaba tezimala Allah wa kitiba bambi kansari osatu yenga iye mu kalbu mutima gwe muri munti bamba nonyo kusanyusa Allah yeka nayo kuloko bagenda kusala satu zero taina chafuna atena umurara sobolo kusala ngannabi we yasala kuva ku mpaka z na ya testini na inga asara kwela gabantu. Bamulabe. Palagenti msajja wa imani. Na ya tafuna ziru. Mpaka bibidi bitambulile wa mu. Osadde kuruwa Allah. Osadde nga nabi sallallahu alayhi wa sallam buya sala. Chovola wa wetu ingila muibada ya sala. Allah nabi ya gama anti sallu. Kamara aitumuni usalli. Hadithi ya Bukhari. Musari nga mwanda banga ansara. Fitetwara baku nabi. Tetwamula baku. Na ya waliwa bamula babiba sahaba. Na ba sahaba webaso mesola ya nabi. Baji somesa abalala chovula mu hadithi ya mumuri mutabi'i umuyize yasoma ku basahaba olunaku lumu yatambula nga yili wa mune sahaba gwe bali baita Imran ibn Husayn Imran ibn Husayn radiyallahu anhu ne bayingira mu muzikiti no musajjono nga Ali ibn Abi Talib yali mukusaza Ali ibn Abi Talib yali agenda ku ruku' yasoka na atirira ko bulungi wava ku ruku' nasoka na imidira bulungi eswalanga muri musakina si yakuduka ino ya feda kikabidi bamu yabasala Ali ibn Abi Talib yaramazo kusaza abasajja abasajjabo Imran ibn Husayn yagamba tabi'un yagamba muizono yamugambe kigambo tilaqad zakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam umusajjono Ali ibn Abi Talib anziju kiza bulunje swala ya nabi kitegeza bamusoma ko sallallahu alayhi wasallam atena baba ina abayizi bawe webityo mpaka nesawa zino kate binte byo tubitunude nyo twavudde walanyo nga tuvudde ku kigambo kibayita empisa naye empisa esinga zonna ye empisa gye bayita al khalwa au at takhalli min ash-shirk
okwewala okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Empisa za nabi tuzirabiremu Allah na mu'ataba mu Qur'an. Namuyombesa, ya ayyuhan nabiyyi. Aya yajja kiseera ekyo kinyini nga yakamala okulayira. Ya ayyuhan nabiyyi, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Lwaki ofuula haramu ebyo Allah byakufuulira halal? Allah yakukkiriza okulya ku asal ate essaawa zino gamenti efuuse haramu. Otandisa otya bwotyo? Tabtaghi mardata azwajik, kyoyagala jasa okusanyusa abakazi bo basanyuke baami nga tobanyiiza. Aya nezijja mpaka Allah weyamugamba nti kisoboka bonna abo bakucankalanya obagoba bonna Allah asobola okuwa abalala abalungi n'okubasinga. Mu'minatin qanitatin taibatin sifati ez'enjawulo. Naye ekyo tunoonyamu tunoonya makagamba empisa. Tunulya nabi engeri gye yeeyisa n'abakazi be sallallahu alayhi wa sallam. Yeeyisa bulungi mpaka Allah nassa aya ng'amu'ataba mu Qur'ani ng'amunenya. Lwaki otuuse n'okukwata ekintu ekibadde halali n'okifuula haramu kugwe ng'okyegaana n'ogamba nti toddangamu okugirya ate nga eri halali kugwe? Abo jasa abo bokka be bakutawaanya. Ne mu mawukifu endala abakazi baamutawaanya sallallahu alayhi wa sallam. Baba nga bava mu ghazwa mu lutalo waliwo kye bayita ghanaimu. Ghanaimu tuyita eminyago. Eminyago Allah subhanahu wa ta'ala yagifuura halali ku ummati Muhammad, naye abaatusookawo bonna tebyali halali. Bo baali balwana mu lutalo kasita balwana bye bafunye byonna, zaabu oba biki, sente, ngamiya ki, ne babitwala ne babiteeka ku lusozi. Allah nassa omuliro ne gubyokya byonna ne bigwawo. Bote bali bakirizibwa okukwata ku nakatono. Hadithi eri mu Bukhari ne Muslim, Abi Huraira, nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ghaza nabiyun min al anbiya'i qabli. Waliwo nabi agenda nalwana olutalo paka abantu bonna nga bamaze okulwana olutalo lutuuse hamiya al watis nga bagamba nga lutuuse ishtadda al harb, olutalo nga lutuuse wali wenyini enjuba neyagala egende gwewo maghrib eyingire. Nabi oyo nasaba Allah, allahumma ihbisaha alayna, ayi Allah tukusaba enjuba eno gigaana okugwayo soko giyimirize mu katono tusooke tulwane olutalo lugwe. Edduwa eyo gye yasaba Allah naagikkiriza ne bamala olutalo bulungi. N'abagamba nti muleete ghanaimu ze mufunye tuzitwale tuziteeke wali omuliro gujje gubitwale byonna. Nga bwe bakusaanya gundi ghanaimu bazireeta bazireeta, wali omusajja yali abbyeko nga yakutteko akasawo kalimu zaaba jjudde nga yakakwese. We babiteeka ku lusozi omuliro ne gujja gwayimirira wakati tegwabikwatako ne gubeera awo. Hadithi sahihi eri mu Bukhari ne Muslim. Tayib, omusajja kye yagamba nabo yagamba nti inna fikum ghulul, mazima mumwe mulimu omubbi yabye ku ghanaimu zino. Falyubayi'uni min kulli qabilati rajulun aw rajulan, njagala buli qabila buli clan buli kika kyonna musindikwe representa wamwe oba abayimiridde azze ambuze kwa ampe kibato. Sahihi tayib, buli gundi yonna buli clan musindikire omuntu omu oba babiri. We baali batandise okujja ne bajja ne bajja, abasajja baali bajja famire emu omuntu gwe basindika we yamukwatako ne kikwata ne kigaana okuvaamu. Abagamba inna fikum ghulul, mu clan yammwe mulimu omusajja yabbyeko ku bintu bino, mugende mubireete. Aso batandika okwefuula bwe batya batandise okuleeta amagezi ne babakebera ne basanga akasajja kakwesa akasawo akenkana mithlu ra'si baqara ng'omutwe gw'ente konna akajuddemu zaabu. Ne bagikwata ne bagitwala ku lusozi omuliro ne gubyokya ne gubitwala. Eyo y'embeera ya umamu zonna ezaatusooka. Abantu bonna abaatusooka baali bwe batyo, baali tebakkirizibwa okulya ku ki, ku minyago, okujja ku ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadith ya Jabir radiyallahu anhu eri mu Bukhari ne Muslim, nabi yagamba nti u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nawewe bintu bitano tewali nabi yonna yabiwa Allah gwe yabiwa. Ebintu bitano Allah yabiwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yekka yekka tewali muntu emulala yabifuna. Ebyo bintu bitano byetaaga muhadhara empanvu naye kyenoonya mu kiri kimu. Yagamba nti wa uhillat liya al-maghanim, Allah subhanahu wa ta'ala yanzikiriza okubeera nga nkola ki, nkwatako ku minyago. Ni mu Qur'an yagamba Allah suratul an'am suratul al-anfal, Allah yagamba wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Kati nabi sallallahu alayhi wasallam era kirizo kwata kuminyago eyo. Kati chetubadde tunonya mu chechiriwa bye bali baleta nga bivudde mu minyago, mali zaabu bikibyonna bye bale sejukira
group A erimo kulwana ne group B kitegeza A we basinga B bano bayino kuduka ne bareke ibintu byawe ibi bibayite minyago we bari babireta ne batandiko kugaba byukira muri mo buno bugunda bakazi we bambara wano muri mo bigundi byawe kati ngabacyara banabi bagaraba webe binje kusinga basigade bona we baba wabitononga baga twagana mutongere ne batawanya nabi pako mutwene gumuruma Allah nasa aya ya nisa annabi lastunaka ahadin minan nisa Allah yakowora bakazi banabi sallallahu alaihi wasallam nabagamba nti mujukine nti mwete mufanagana nabakazi abasigadde mwe muri muine kitibo cyamwe ne bagenda maso ngabatawanya nabi Allah nasa aya ya ayyuhan nabi Allah ngakowora nabi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti bayite bonna bagamba nti ta'alaina mujewano umatti'ukunna mbawe byo nabi mwagala mumbura mu bwensi mali zonna ze mwagala sente bikimba we naye bi shart by condition wa usarrihukunna sarahan jamila naye twaukanire wano kigwe kuba mu mwagala dunia tete mwagalanze bame bakiriza ni bakora tauba yagamba ati wallahi twenenye wa Allah tetudangamo kucankaranya hadi kulla mawaqif tunuri bino byo nabi tulaga eneyisa yabantu bano ku nabi naye still nabi yisa bulungi nabo teyaba kuba teyaba goba teyakora ki wabura yagumikiriza tucyari ku kigambo mpisa naro kuba tutambura mpora ni tugenda wano tukomaho naye mpisa kigambo kinene basilamu wali omusajja omu yajjanga ali mukubanja nabi sallallahu alaihi wasallam dainan ebanja liyamua ekisera kye bagamba cyayino kumusasulira kituse omusajja nabi sallallahu alaihi wasallam tanabamua tekina bakutuka mu nsonyo yari musajja mu yudaya kati yaringa yawola ko nabi sallallahu alaihi wasallam ngamuwadde ku banja liyamua naye olunaku lwe bagamba lwali teruna bakutuuka naye omusajja najja okugezesa nabi sallallahu alaihi wasallam yajja ngamukwata mu matayi watya namugamba nti njagala ebintu byange olunaku lwali teruna njagala ompe ebintu byange bitwagamba Umar ndoza mwena we ngamba Umar omukitegera mawukifu kyakolaye ngajja musaifu ngamugati ya rasulullah sokoze mbere kwano nabi namugamba nti soko mpola ya Umar mpola namugamba nti mpola tunudire kigambo nabi sallallahu alaihi wasallam kyagamba Umar kyenonya mwe kigambo kyamanyi nnyo yamugamba nti kana al ajdaru ilayka au kana al ajdaru alayka an tuallimani bi husni al ada wa tuallimahu bi husni al talab kyewandi badengo okora ya Umar wandi badengo onjigiriza wemba nasuza ko runako letwayogera wandi bazongo onjigiriza nganye nno kusasulira ku time nono mwenyini wabanga yali mukundi azamanya no muyigiriza basasuza batya nesi kujya yo saifu ngo yagara umuta